Museveni fa bakulwanyisa tukyali baana bato. Tukyali bito. Tactics mpya. Luno lutalo engeri yokka gy'osobola oluwangula mu kututta ffenna. Naye ffe baani? Yeffe bannayuganda abanyigirizibwa. Olina okututta ffenna. Kitegeeza weetaaga okutta bannayuganda bonna kubanga teri gw'otanyigiriza. Ebyo bye wawozanga mbu gurupu ya Kyagulanyi ogenda gimalawo. N'ottaba Yasin Kawuma. N'ottaba Frank Ssenteza baliita Nabukenya. N'okwata ba Olivia Lutaya n'obateeka mu makomera n'olowooza nti olutalo ogenda kuba oluwangudde. Oyongera busagwa ku busagwa. Ekyo nkikubuulira. Waliwo akaseera w'olina okutegeera nti luno olutalo tewaliiwo kyansi yo. Yes, omulwanyi omutuufu akitegeera nti luno olutalo tewaliiwo kyansi ye. Naye omulwanyi omusiru y'alemezaako yeesanga bamusinga Gaddafi. Ekyo nkikubuulira. Tewaliiwo ava ku mugendo waddawo muto mupya. Leka nkubuulira ate waliwo omujiji guno ogujja. Tugubuulidde nti ne w'onaamala okusoma teri mulimu gw'ogenda kufuna. Oli Muganda Museveni takwagala. Bajja bamanyi ebigenda mu maaso. Va kuffe abaabuuka oluvannyuma nga Kyagulanyi amaze kujja. Senga twabuukirawo, senga tokyaliwo, senga wafuuka byayita. Nkubuulira kino luno olutalo tewaliiwo kyansi yo. Ekyo kitegeere. Tugenda kukukuba left, right and center n'abakukolera bonna. Eno tugenda kusaanyawo kye bayita dynasty. Wagiyingiza mu Buganda. Okolagana n'abakatikkiro otufuge. Okolagana ne bampuuga abeeyita b'emupya bakulwanyisa otufuge. Okolagana ne babeesige we bajja we batubuzaabuza. Nkubuulira kino luno olutalo tewaliiwo kyansi yo. Muzeyi nefugira byange. Oba walowooza nti bw'ona okwata Masaba n'omusiba nti abalala bagenda kusirika omuliro gweyongera kulinnya bulinnya. Obusungu bweyongera bweyongezi. Ndowooza wakiwulidde kye baakukoze Kololo. Ebo abo nno bakyalinamu okozirira okozo. Naye ate waliyo bali eri abaana abatabimanyi nga bo bagamba nti Museveni ye mubi. Enjala ne bwemuluma oba omukazi amukyaye agamba Museveni yabireese. Kati ogenda kuba wangula otya? Okaddiye. Luno olutalo lukusukako. Hehehehe.